BBS Terefayina kwoli program ebeera Ebyokya ku Weekend. Mwasuzeeyo mutya mwenna abatulaba? Ne ku side eno yatambudde bulungi. Wiiki ebaddemu ebintu bingi, ebimu ebyennaku, ebimu ebyessanyu, naye nga wiiki ebaddemu ebintu bingi. Olunaku olw'eggulo, Owekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga yawezezza emyaka 10 ng'akuuma ddamula, ng'akutte eddamula. Kale tumwozaayozza okuba nga yatuuse ku myaka 10, era netusaba ne Katonda ayongere omukuuma n'okumukozesa ebyamaanyi. Era mu wiiki emu mwetwalabidde bannaffe abava e Masaka. Okimanyi, weekend mbadde ngenda Minyinya. Mwafunidde independence, obwetwaze mu butongole. Okimanyi ndi kakiiko akafuga. Anti twawadde president, twawadde Lwasa agira akwata, netuwa Tomusange Kayinjanga Vice President. Vice president. Kakati gwe baade baagala kuwa gwa Nabbanja. Prime Minister. Prime Minister wa Republic of Masaka. Prime Minister ne maama gundi kyalimu ekifo kiriwo ekisinga. Mama Janet. Aa. Njagala mama Janet. Ndeka naawe, maama gundi Nalweyiso. Mama Nalweyiso kalandi, jjukira ye bamwogerako ku ssente, nejjukira ze prime minister aba ne budget ye. Awo wendi. Eh, aba ne budget ye. So kakati tukyagaba ebifo, tukyanoonya Mbaziira Tonere, Suna Bene, tukola ki? Ne Eddie Kenzo. Ne Eddie Kenzo. Farida Nakazibwe. Farida Nakazibwe. Ebifo tukyagenda tukyasunsula nga ffe. N'owekitiibwa mwennyini. Owekitiibwa. Eh, naye weeyo. Eggwanga tunalimuteekamu kati. Ffenna tusinga amagezi, abo tulwana balwane. Tukuba bukuba ebikokola. Eh, owekitiibwa bafuzeekoko mu Uganda. Kati mu Uganda, nga tukyali mu Uganda eyawamu, ab'e Masaka bafuzeeko ku abatulekeko naffe tweyagalireko ebiwapya. Ate n'okuba nti mugezi, tuyinza obutabaako ketwekolerawo. Owekitiibwa Katikkiro bunalwana balwane, bamwekitiibwa Mathias Mpuuga, bonna babikono mu ggwanga. Tukuba kube teri muzannyo. Muti nabiteeka mu luzungu lungi. Kati gwe oba onaafuna dde obwa prime minister? Okitegedde? Ah, leka awo nzikiriziganyiza naawe. Era tulina tubanyegako. Kantwale ogufo gwange. Tetulina. Onkwatire ensawo. Eh. Anti mubaamu ssente. Ate kati oyinza okusitula okutembeeta ensawo y'omugagga. Omwaka ng'ogunkumudde omukono mu kibya. Oba onzibye nnyo ekisuse. Maama nkwetaasizaamu, naye nga mbabuuzaako amakyago nene, mugamba mute kasweti muli bulungi? Ah, byakusaaga n'ekisebo olutindo lwakutukidde. Ebyaddala, naye omanye nti amazzi gaze n'omuceere gw'abantu. Ndowooza bannaye gye gatuuse bakufu kati. But for some reason ekikyalinga ekirabika nti kijja kubeerawo. Naye gano agazze gaadde manyiivumu. Gabadde manyiivumu naye Gaadde manyiivumu. Olaba bamu bamutabangudde nnyo, Katonga bamutabangudde nnyo, abasimba omuceere, abazimba mu factory, abasimba omusenyu, for some reason kibadde naye tusuubira nti bali mu kikolako obudde Obutonde bwonna. bw'ensi tusigale nga tubulekanga bubeere busse oba bunnyabo, obutonde bw'ensi bubeereyo, tetubutabangula nnyo. Tusuubira nti lujja kutereera kadde konna.